Print TV Uganda gyoli mukulaba era nga nkwebaza okubeera nga ate munango tugoberera buli kaseera. Nkujjukiza okubeera nga osubscribinga, olikinga, osharinga, nyiga akadde osobola okubeera ate ng'ofuna notifications buli lwe tuba tutaddeyo. Akatabo kaffe nno ke tugenda okusoma olunaku olwaleero kayitibwa Nkyalira Walumbe Tanda. Era nga zinunula omunaku yetulayika nga twamukuba oluku mu mutwe katugenda kubeera ate nga tutandika akatabo akalala ako kegambye akayitibwa Nkyalira Walumbe Tanda. Akatabo kano kawandikibwa omwami ayitibwa Sunda Kaddu ye yawandika akatabo kano era nga yasooka okubeera nga ate akawandika mu mwaka gwali 1973 lwe kasooka okubeera ate nga kakubibwa kati nno ne tubeera nga ate tukasoma. Tugenda kubeera ate nga tukatandika bwe tuti. Esula yake soka egamba nti Walumbe mpita. Eyo no gye tugenda okubatinga tutandika nayo. Agamba nti abantu bonna olwamala okwabya ennyimbe z'abajjajjange nga basibamu byanguwa ng'omusulo bamalamu. Nasigala awo mu kayumba akaali akajjajja n'obunaku bwange. Ekiro kimu mbangudumadde mu kasiisira kange mpozi obudde bwali ngaawo mu kawooza masiga ne mpulira omuntu ampita mu kaloboozi akaseeneekerevu. Nange saasooka nno kumwanukula n'ayita nga nze ngubye. Nagenda okuwulira ng'eyali ayita atandise nno n'okukikiitanya oluggi lwange olw'emmanju. Mu kiseera ekyo nzenna najjula okutya nonno ne ndowooza nti obudde bunkuliridde. Nange saali mubi nga ntandikira ddala n'okwenyweza. Nalaba omusajja apekera takoowa era nga nansibyeko nnyo akanyaga kwe kuyitaba. Kyokka nga ngezageza ku ddoboozi amanye nti nange nali musajja w'amaanyi. Mu kiseera ekyo nali ntudde ku kiriri kyange era nga n'effumu eryali erya jjajja lindi mu ngalo. Kyokka nga nno lwakwegumyagumya naye nali ntenguse. Naye nno bwe nayitaba omusajja eyali ayita n'asiriikirira ddala okumala akabanga nange omukka nemmirira ddala nga mmaliridde nti bwe kamutanda n'amala ayingira mu kayumba kange ffenna mirambo. Nga wayiseewo akabanga katono omusajja eyali ayita n'angamba nti nze munnange ndi ntumwa era Walumbe ye yantuma ng'akwetaaga mangu nnyo ewuwe Tanda nti nno era sibamu ebyanguwa otandika okulamaga mu nnaku nga bbiri zokka. Omusajja olwamala ebyo saddayo okumuwulizaako. Yandeka ndi awo ntongojjedde kaazadde ekifudde. Awo nno nali ng'aloota ettanda ewa Walumbe gye yali aŋŋamba okugenda. Nze nga simanyiiyo okuggyako okuwulira obuwulizi ng'abakulu banyumyayo. Awo nno ne ntandika okujugumira akatuuyo ne kanzika emmeeme n'entundugga enjoka ne zinsalirira. Amangu ago nno n'engwamu n'ekyawakayima. Ne njagala okufuluma ebweru naye ate nga nayo ntyayo. Naye nno bwe nalaba nga sikyasobola kwegumiikiriza ne nkwata effumu lyange ne nfuluma. Mu kiseera kino akeezi kaali kaaka bulungi ddala era ng'ebweru yonna teri kanyego. Nasoobasooba mpola ne ŋŋenda neeyamba. Naye mba nkomawo bwe nti ne mpulira ekintu ekyewuttula wansi nga kiva ku mukookoowe ogwali emmanju w'enju yange. Amangu ago ne sisiwala. Gye nakuba amaaso nga ndaba olusolo olunyaamuuka nga lulimu nno amagondogondo. Lwalina amaaso nga galinga emmunyeenye era nga ku mumwa gwalwo kuliko obuswiriri ng'obwa kkapa. Ko nze nti wano wafiira muloge. Nga nteekako kakokola tondeka nnyuma ŋŋenda okwefubitika akayumba kange nga sikyali muntu. Effumu lyagwawo mu mulyango eryo nno saalifaako nga nzirira gasiki nga ngayegeka luggi. Awo nno nga nzira ku kiriri kyange naye nga nzenna nninga omuyiira amazzi. Okuva awo saddirayo ddala kukomba ku mpeke ya tulo. Nalaba biri bityo nga mu nnyumba nkumamu ekyoto nga nteekamu agasiki agannammogge nga gateta. Nange nno nga ntuula awo ku kyoto nga ndowooza ku bigambo by'omusajja oli nga nabyo siimala. Bwe navanga ku ebyo ate ne ndowooza bajjajjanga abaagalwa ennyo
abaali bambuzeeko wamaggu olwo nno ng'amaziga gakka. Ndowooza singa nnali mukazi mu kiro ekyo nanditemedde ddala emiranga kubanga nalabira ddala ng'ennaku endiko entuukidde ddala ku ggumba. Enkoko zigenda nno okutandika okukookolima nali nkyatunula. Buli kantu akaakubanga ebweru nga kankubira mu mutima anti nga ndowooza nti lwe lusolo luli. Obudde bwali nga mpozzi empawu we zibuukira, empewo ey'amaanyi ennyo n'etandika okukunta, eggulu ne libwatuka ate nga nno bwe limyansa. Enkuba nnamutikwa n'etandika okutonnya n'ebanga eyali egenda okugwa mu ggulu. Nange nno nalaba biri bityo nga nno nsobola okukampola mpola ku kyoto nga ŋŋenda ku kiriri kyange. Olwatuuka kuli nagwa ku ngulu okutemya n'okuzibula ng'otulo twanzibye dda. Ebyaddawo siikulimbe nti nabimanya. Bwe nali neebase ne ndoota jjajjange omusajja ng'asumisa olubugo olumyufu ennyo era nga bwe yateranga okukola. Yali ankutte ku mukono nga tuliko gye tulaga naye nga nno tasalika ku musale. Bwe nagogonoka ne ŋŋenda ndootolola mukwano gwange gwe bayitanga Namutta. Omuwala oyo yali mukwano gwange nnyo era omuwala oyo gwe nali nnonze mu bawala. Enkuyanja baali ku kyalo kyaffe era nga wabulayo ebbanga ttono nnyo tufumbiriganwe. Okuva ewaabwe okutuuka ewaffe wali wawererawo ddala akabanga. Amangu ago nawanulayo eriggo lyange eryaliko ekitottolima ne ntandika nno okunyegeera. Naye naawo nno nga mu makola g'ebyemisana ne ntuuka. Namutta namusanga ali mu lusuku anoga ntula ezaali ez'okuliira ku kyeggulo. Yasanyuka nnyo okundaba era nga bulijjo bwe yateranga okukola. Twali tumaze akabanga nga tetulabagana kubanga yali agenze ne kitaawe nkulu ebunyama okwabya Olumbe. Namutta olwamala ebyabaliko olugendo lwabwe nga nno nange ne muviira ku ntono nga mulombojera byonna ebyandiko mu kiro kiri ekyentiisa. Mu kiseera ekyo twali tutudde awo ku mugogo ng'era nno tutunuliganye. Namutta yali muwala muwanvu mpozzi nga nno tujula okwenkana obanga musingako katono. Amaaso ge gaali matonotono era nga gamalirawo. Ebiseera ebimu yajjangako akamwenyumwenyu kyokka nno nga bw'asunguwala tasalikako musale. Era nno ng'abalenzi b'okwo bonna bamutiira ddala. Yalina akaloboozi nga katono bulungi era nga bw'alya mu ndago toyagala amale. Yenna nga muwala wa kitiibwa era n'olw'empisa ze ennungi ng'otaddeko nno negonjebwa lye era awamu nno n'okwagala bye yalina byonna nno byampaliriza okumalirira. Olwamala nno okumubuulira byonna agenda okulaba ng'amaaso ge tangalijja. Okutemya n'okuzibula ng'amaziga gatonnya. Mpozzi nno oba oli awo ye yali ategedde gye ndaga. Nagezaako nnyo okumusirisa era nga mmugumya nti ŋŋenda kudda mangu naye nno nga nfuuyira ndiga mulere. Ate nno amangu ago nagenda okuwulira nga nange amaziga gampitamu. Wamma gwe nno wano nno ne kujabagira. Bwe yamala okuweeramu katono ne ndyoka nno mmusiibula nangalamira ku mubiri katono n'anteeka omutwe gwe mu kifuba, emikono gye n'agizingira mu bulago. Ate nno wano nno ng'amaziga gamufukumuka buto. Wayitawo akabanga katono ne nnyimuka era naye n'ayimuka. Wano nno ne musiibulira ddala kubanga mu kiseera ekyo n'enjuba nayo yali nno tetulinda anti ng'eri ku mbiro mpitirivu etera esaba ebiwata ewa kiwalabye. Wano nno munnange yansabira emikisa emirungi era n'ansuubiza okujjako ewaffe nga sinnatandika lugendo lwange. Enjuba yali eggweerayo bw'eti n'ennyanganyanga era nga nno n'oluwewo olw'akawungeezi lufuweeta bulungi ne nkyusa okudda ewaffe. Namutta nno namuleka ali awo ayimiridde era nga ntunuulira nga bwe ŋŋenda. Natunula emabega enfunda nga nnya era nga ndaba akyayimiridde awo. Ku mulundi ogwasembayo namuwanikira omukono era naye n'ampanikira.
agamula bakokuulu munnango oyo nno ng'egamala n'okutuusa leero. Essula yaffe bwetyo bwegenze nga tuli mu katabo akayitibwa Nkyalira Walumbe Tanda. Shiba magezi nze ndi okubeera te nga nkakusomera nga olaba Crane TV Uganda. Tovaawo ate erinda essula eddako.